Nti kyajja kuki okuba nti obeera ku street, enviiri ne zikula ne zituuka bweziti nga toyagala zisala, toyagala kyusa ngoye, kyava kuki? Nsaba osharingeko nange. Ah, mbeera na ntalo z'ebyalo. Mbeera y'ekyalo na ntalo z'ebyalo. Navaayo. Navaayo nenzija mu kibuga nga omanyi ebyekito, nembeera okuba nti yali nkalubo mu kyalo ewaffe gye batuzaala, nenzija eno mu kibuga. Bwe natuuka mu kibuga kino, bwe natuuka mu kibuga nensanga ate obuzibu okubeera okuva mu mbeera gye nali nsuubira, kati ate nti oba ki kati mpaka saawa eno. Batukasuka kulalira naye twada nabimba, batuzaala ng'ensobi naye twafuuka ensonga. Ati bwendaba avudde mu ghetto, mulaba ng'ekimuli ekimeze mu nkokoto, eyakola ng'eddamu owino kati yazimbye zakedde bukoto. Bwe mba ngenda mu city nemulabako kolunfiirawo, kati bigambo oba obiwulira eyo balageko Kyakulanyi nti omudungu bw'aba kuzuliyo eyo mukwase Kyakulanyi. Bu batuzaala kulalira naye twadanabika Lwaki oyagala nnyo oluyimba? Enkya otukkiriza tujje, nze agenda okukunaaza enviiri zitukule bulungi. Wallahi simanyi oba onagaana, onagaanira oba naaba mpitawa. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune, ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 07 0 67 94 729 oba 078 29 52 155. Tuzze okusinkana omwami wange Sulai the Sunlight. Bambi nalabye yabasomeddemu dduwa, najabye ng'etrendinga, mwagyagadde, so kati katumusabe atubuuzeeko. Oli otya, baby? Ndi bubi. Oli bubi lwaki? Nti embeera nnungi. Ate kati awo kikuleetera oba nga oli bubi? Ndi bulungi. Oli bulungi. Eh, tuzze obwedda tukunoonya nga tolabika. Lwaki tolabika? Nze ate enkuba, olwaliro enkuba ebadde etataganyizaamu, nejjo nasiibyewo temwalabise, ate wangamba ojja kudda lwa mukaaga, najjo twabadde lwa mukaaga. Ejjo lwabadde lwa mukaaga? Lwaliro lwomukaaga. Lwaliro lwomukaaga, ejjo twabadde lwa mukaaga. Eh, waliwo gye twabadde wala, tetwasobodde, ensonyiwa obutatuukiriza budde. Eh, kakati oli otya? Wafunye ku kyemisana? Wa, sinafuna kyamusana mpaka leero. Kati ogenda beerawo otya? Ekigere kyabadde ki? Nalinye kuwaya. Wagirinyiddeko wo? Eri wansi mugundi, ngagenda mugundi, ngagenda eri mukasenyi. Wabadde ogenze kukolayo ki? Kati nabadde ngenze kwewenja nga obimanyi. Cause twabadde tuzze nga tukuleetedde engoye, nga tukuleetedde engatto, mpozi watusaba naki ekirala? Engatto, nyumba, mufaliso, kateni, TV nesimu nakakompyuta. Kati wobifuna, ebirala oba toyagala? Era nawe mba sikwagalirako. Ate lwaki? Kubanga mba maze. Ekitegeeza we naakufunira ebyo nze ogenda kunsuulawo? Nga ngenda n'omulala, kubanga ojja kuba tolina mugaso. Lwaki? Anti olowooza. Mpozi watugamba enviiri tugenda zisala, enviiri tugenda zooza zitukule. Enviiri zakusala, sikwoza. Tugenda zisala. Kale enkya tugenda kujja. Enkya osuubira beerawo obudde ki? Enkya? Enkya nsuubira kubeera kutenga ku saawa nga 9. Tugenda kusaba enkya tujje wanene emisana ng'obudde bulaba, abatulaba babadde baagala okukulabako, eh, ng'obudde bulaba, tujje tugende mu saaluuni, nkunaazeeko bulungi, buli kimu kibeere bulungi, si kyo? Nja kubeerawo. Ogenda beerawo, eh? Oba nja kuba sijja kusobola, naye ate nkimanyi nja kusobola ekyo. Wanje? Nja kusobola. Ojja sobola obeerawo? Nja kusobola. Wanje? Saawa nga 7. Nja kubeerawo. Kale tovaawo, enkya tugenda kujja tugende mu saluuni buli kimu tukitereeze. Kaakati ebintu byange tebitambula bulungi bannange, ebintu byange tebitambula bulungi. Njagala omwami wange ansomeremu ku dduwa, tomanya biyinza otta. Edduwa satuuka mu magundi. Satuukayo maduwa ewala. Nedda bambi, nsaba onsabireko, tomanya. Oba mbadde ngenda leeta olugoye lumu, tomanya abatulaba omukisa guyinza otambulira awo. Edduwa eyo eyinza okunkolera buli kimu ne kitambula bulungi, buli kimu ky'onsabye ne tukituukiriza, okitegeere. So kati nsaba onsabiremuuko essaala eyo ey'emikisa. Bismillahi rahmani rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa akhirah hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wal walidai wal mu'minina wal mu'minat. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran idha lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita allazi yukadzibu bidin fadhalika allazi yad'ul yatim wala ya'uddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun yo allazina hum yura'un wa yamna'una al ma'un. Amin. Tunire mutamina. Amin. Bannange, inshallah Katonda mpuliriza essala y'omwami wange gyansabidde etambule bulungi. Basaba omutusonyiwemu, tuli busy. Okitegeera? Muzaala. Aa, nedda, togenda muzaala. Eh. Kati Lwaki? Obaddewo otya ennaku ze mbadde siriiwo? Hmm? Baddewo nagundi yasi baddewo awo kugamba olingera nga omanyi. Omukono aguse. Mbadde awo mukugamba olinga. Ng'ogamba olinga n'abaani? Yakeyawo. Luli eri leero mbadde nzija nonnyaniriza mu luzungu. Oluzungu olumanyi? Wa? Luzungu tutegeera mwana. Onnyaniriza mu luzungu ne ŋŋamba bannange baby wange yasoma yasoma. Koza okugamba olinga embeera naye sikugamba nti mbadde mu luzungu luli awo. Ogamba nti nkwaniriza mu luzungu mba ngamba nti oba kugamba nti pozi nzijukiza kigambo kyenjogedde n'okugamba nti ndumanyi. Eh, tosobola nakuddamu kinjijukiza naye kyonna tewali buzibu. Kati abakulaba obasabayo ki kye basobola okukufunira ky'owulira ky'oyagala mu bulamu bwo? Bulamu na ssente. Bulamu na ssente, ate ekirala? Era bulamu, ssente, ennyumba na mukazi. Aha. Omukazi naye olina, teweetaaga saba mukazi mulala. Abakazi abangi batawaanya bannange, abakazi abangi batawaanya. Atandise okukubuusabuusa ng'ayagala mulala. Mukazi atandise omubuusabuusa ate. Wa? Eh, anti ate tulaba osaba mulala. Tulaba Sinaba, osaba mulala, nze nkaaba mangu. Era wakugamba nti osaba era oli ogamba nti saba era oba olina okusaba. Oba engeri gy'oli musiraamu oyagala oyongereko. Wakuba kale nga wagambye nti saba byonna mbadde nina okusabirako n'omukazi. Nanti omukazi yo obadde omuyina olwedde omuyina wano eno obadde tolina saba mulala. Mpozi engeri gy'oli seeka munnange baswaba babaagalako bana. Eh, ah, njafuna Oyagala abakazi bameka? Eddiini beekulagira, kuba oli musajja musiraamu. Awo mbasobola buba banaye, mbasobola buba n'omusajja musiraamu, naye aba alina omuleeta direct n'aŋŋamba nti mummy, omanyi wuuno wuuno munno. Anti nze byange nze aba talina kikakomo kikomo. Anti gweolina ekikomo kyasa mbagamba abaana, kati gweoyagala bameka? Nze anti bo bagamba bana, naye nga ebiseera ebisinga kuba tekuli kikomo, tekuli, talina, tebalina kikomo. Era ogamba nti bana, nti bana, bataano. Kaakati obudde buno tubadde tukusuubira nti oba tugenda kukusanga waka, naye era tukusanze wano ate ng'obudde buzibye. Anti era ebyawaka obimanyi, nakugamba era ewaka biki biki, naye ogamba wali okunjizaala niwoba ompangira wali, nange nsobola okuba newaka nga obumanyi. Kati osula wa ggwe? Nga ggwe mbuulira woosula. Nsula ewaggulu eyo, waliwo muganda wange ali ewaggulu eyo apakireku. Kati badde nga njiyiza. Kati naye kati era ebyoga obimanyi, era nange mbaawo nga sirina ssuubi, sirina ssanyu mu ekyo. Like okaluubizibwa. Bambi. Sulaiti, nsaba kubuuzaako, like wava ku ki obeeramu eno embeera gy'olimu kati? Like mbuulirako, kuba ndi mukwano gwe ate ndi mukyalawo, like saagala ontye. Ki ekyamazima nja kugamba bugambi nti sijjukira, nti nzijukira. Tojjukira? No, osobola obaako ne byomanyiiko oba byosobola okujjukira noŋŋamba nti munaye omanyi kyali bwekiti ne bwekiti ne bwekiti. Gwojjukira kyali kitya? Kubanga abandaba ekyamazima bali kumbuuza, bambi omusajja ategeera, naye obuzibu bwava ku kyokitegeere. So kati nsaba onnyumizeeko nange abawagizi bange kyeŋŋenda obbaddamu. Tontya, eh? Like sharingako nange. Anti kyengenda okujjukiza kimu, kyengenda okugamba kimu nti ki, nti kyenzijukira kimu nti ewaka navaayo ndi muto, nzija mu kibuga nenzija mu kibuga nensiranira ku street, kubanga nali so simiridde bulungi. Osiranira ku street? Eh, ng'omuntu ajja. Wavaayo ng'oli myaka ng'emeka, Sulayiti? Wavaayo ng'oli myaka ng'emeka ewaka? Galinga 13. 13. Kati wajja ng'ojjira ku ki? Like gwe nga ggwe, kuba watugamba ova Palisa, wajja ng'olina ewantu nti ozze laba mikwano gyo, ozze laba baganda babali mu tawuni, wajja otya? Just kwagala wagazi kibuga, oba ngenda embeera eyo ngaewaka kale embeera si nungi. Ndabirira nga si nungi kale, obulabirizi obulabirizi nga si bungi, nga si bulungi, kati nenvaayo nenzija eno. Ah, so bwekityo bwekyali. Kati tosobola cause kyemmanyi ewaka wavaayo ng'otegeera bulungi, nga tobeera ku street, si bwe kiri mwami? Kati kyajja kuki okuba nti obeera ku street, enviiri ne zikula ne zituuka bweziti, nga toyagala zisala, toyagala kyusa ngoye? Kyava kuki? Nsaba osharingeko nange, siri kubuuza nti nooba ki, just like kinnuma. Anti kyobamanya Ganda oba amagulu gonna? Wenavaayo Amagulu gakole bwoti. Wenavaayo wenavaayo nenzija mu kibuga, nga omanyi ebyekito, nembeera okuba nti yali nkalubo mu kyalo ewaffe gye batuzaala, nenzija eno mu kibuga. Wenatuuka mu kibuga kiniwe kiniwe, wenatuuka mu kibuga nensanga ate obuzibu okubeera okuva mu mbeera gye nali nsuubira, kati ate nti oba ki, kati mpaka saawa eno. Ki ekyakusindiikiriza okuva ewaka mu kyalo gye wava e Palisa ogambe nti kogende mu kibuga? Ah, mbeera na ntalo z'ebyalo. Ekola etya? Mbeera y'ekyalo na ntalo z'ebyalo. Entalo? Wali entalo? Entalo zitya? Like wali tobeera na maama na taata, olioba na muka kitaawo? Kiki ekyakugyayo ddala ogambe kogende mu kibuga oba e Palisa ewammwe ewaka? Anti bino omwana wa gundi takolagana nange, biki biki biki, tetukwatagana, taata wa gundi n'owa gundi tebakwatagana, biki, ng'entalo gy'omanyi ababeera mu kyalo, abazeeyi bakula n'entalo zaabwe mu byalo, nga omwana tasobola kuwuliriza mukulu we. Tolina nakula watyo nga tasobola kuwuliriza mukulu we, mpaka we bazaala abaana, ne batuuka okuzaala abaana ne babeerawo nga abaana ono akwata kino, oli akwata kiri, nga tebiringa bwe byali nti oba bye twali tusuubira nti abooluganda abooluganda oba abomukwano baba mukwano. Kati embeera bwetyo okuba nti naye sikwatagana nga olwedde ate nze. Ndi awo already wedde wabasibe baali abalungi ate tetuli bulungi ate era nabo tebanfaako kiri awo. Naye kati maama wo oba bazadde bo obawulizaako? Bonna gyebali obawuliza? Gye bali eyo. Obawuliza? Mm. Osobola otufunirako ko ku nnamba zaabwe ne tubakubirako? Sinakuli sijja kulimba. Tolina w'ozisuubira yadde yadde oli muganda yo gw'obeera naye like tasobola zitufunira. Sisuubira. Naye nga waleetaaze okuddamu okusinkana ku famire yo oba taata oba ku maama oba ku baganda bo ne mwogeramuko n'obalabako. Eh, nakyo kisoboka. Okyagala eh? Mm. Lwaki togendayo oba okyagala? Ki ekikugaana okugendayo obalabe? Awo nja kulimba. Awo ojja kunimba. Olwanvulira mutambula. Ojja kumbulira mazima ku ekyo eh? Oba toyagala balaba. Wemba nfunye wemba nfunye obusobozi obugenda oba ssente oba motoka era njabayo nera ssente kasita nfuna. Mm. Singa tufuna emmotoka netufuna n'omuntu n'atuwa amafuta osobola okukkiriza ne tugendayo ojjukirayo naye kweri bulungi nnyo ojjukirayo mm. Omaze ebbanga ki okuva olwavaayo myezi myaka weeks ebbanga ki myaka naye sijjukira myaka emeka naye ng'ojjukirayo tewakyuka manye ebyalo bikyuka buli lunaku era kale ebyalo bikyuka nera ekyalo kyewamwe osobola ogenda n'obuuza abantu era paka wotuuka ewamwe pozi okutuukayo nga gundi bagira ne bagamba mbu baafa Nka ne bagamba nti baafa. Kati ojjukirako ku mannya g'abantu abaali ku byalo ng'osobola okwogerayo ku mannya ku linnya ly'ekyalo n'ogamba nti taata wange yali gundi ku kyalo gundi amulabyeko amugambe ndi gindi. Bamuyitanga Mawuya Sajja. Wangi? Bamuyitanga Mawuya Sajja. Mani? Mawuya Sajja. Mawuya Sajja. Ye taata wo. Mm. Ng'ali Palisa ku kyalo kye bayita batya? Palisa kyalo bayita Nalufeenya. Nalufeenya. Nalufeenya kiri Palisa? Kiri Palisa wokka. Eh. Ate waliyo baganda babalala oba abasisita wo ojjukira ku mannya oboogere. Tomanyi abamu bayinza okuba kuno naye nga batugoberera. Eh, ate nga baganda. Basobola okubeera kuno naye nja kugamba bugambi nti bakoowu ate nange ndi mukoowu kati okubagamba amannya n'okubagamba amannya. Bakoowu ate nawe oli mukoowu. Gwe ki ekikuleetera okukoowa oba nga oli mukoowu eri baganda bo? Nze anti nali mubi gye bali mu buto. Wali olina ennyo effujjo, wali oli mubi otya eri bo? Nali mubi nnyo gye bali. Ng'olina effujjo bali tebakwagala bwagazi kyali ki? Anti nali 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 n'effujjo nga ndwanalwana mpisa mbi. Olwanalwana. Ng'olina empisa embi. Naawe wali okimanyi nti olina empisa embi. Gamba nti nina empisa embi. Naye kati kati okyalina amaanyi agasobola olwana. Nze anti era gye emirembe egyo kubeera na nali siri nali ndi mulwanyi bulungi kati ne ngamba kanveeyo kuba bo. Wekkakkanya ofune emirembe gyo nga ggwe omuntu. Kati nze omuntu omubi kanveeyo. Oh. Lwaki baali bakulaba ng'omubi? Kubanga nali oba bwe wali muto era wali muzina embeera z'olimu. Wali like ng'oli muzina embeera z'olimu? Kyali Naye mu mbeera oganye otunnyonnyola ekyakuviirako obeera bw'oti n'otuula ku street enviiri ne zikula n'ozireka ne zikula. Bakulabira mu kifaananyi ki Sprite? Kuba bandaba bamanyi nga Sprite gwe bamanyi nate era Sprite gwe bamanyi kuba babadde nga tebandabangako. Kubanga bo tebakulabangako. Nanti abamu bagamba batubuuza Sprite mulalu si mulalu ebintu by'okola ebimu bya balalu ebimu by'okola si bya balalu edduwa gye wabasomedde buli omu obwedda asiima busiimi ne batugamba wallahi Sprite si mulalu obagamba kagambo ki abo abasuubira nti oli mulalu oba toli mulalu. Beebuuza Sprite abaaki mulamu mulalu mbega omanyi bye boogera bingi kati tugamba Batugamba oli mbega wa gavumenti. Bambega bo bamanyi. Mbega. Abeereyo nga balina bye bagamba ebyama kati gwe wabaaki ddala ekyakuleeta okuba mweno embeera? Nze. Eh. Era nalinga mweyo. Wali? Nze nga nkugambye nti waka we navaayo nga nkyali muto. Byali bizibu bya waka. Byali bizibu bya waka, mbeera ewaka. Oba zinene empewo ze bagamba eza famire ozimanyi waziwulirako? Waziwulirako? Waliwo omuntu eyali agambyeko nti oziyina? Sprite alina empewo. Empewo ze famire? Wali eyaŋŋambako neya. Tokitwala nga nsonga. Okay, nawuliddeko mbu oli muyimbi, oyimba nnyimba kika ki? Eh, nyiba luga fulo ng'ebyo. Muyimbi ki akukolera gwe gwogamba nti ono wanyimbira ekiro ne wesirya kakoola? Kisoboka wamma. Waliwo Juliana. Omukazi akuyimbira bulungi? Osobola okunyimbira ku nyimba za Juliana Kanyomozi? Nabikoowa. Eh, olumanyi nabikoowa. Nyimbiramuko Juliana agenda kulaba. Naye yongeza ku ddoboozi ng'oyimba eh, ng'oyimba akayimba ka Juliana agenda kulaba bulungi. Nyambo nyambo nyimbiremuko mukwano. Nolikola otya? Nolikola otya? Nabivako nange nembikoowa, ebyokumira amalusu olupedde nabikoowa nange. Newolikola otya? Nabivako nange nembikoowa, ebyokulumwa omutima olutatadde nabikoowa nange. Juliana dem himself team gwa dem him Lubwai music. Ate muyimbi ki omulala ku basajja akikubira? Bebe akuba. Ani? Bebe akuba. Yongeza ku ddoboozi Sulaiti. Ani? Bamweta General Zamba. Bamweta ani? Bamweta Bobi Wine. N'ennyimba za president ozimanyi? Okimanyi nti oyo president? Bobi Wine. Bobi Wine. Eh. Osobola tuyimbiramu ku luyimba lwa president. Omanyi gwe kyogenda obaako ng'oyimbira oluyimba lwa president. Tuyimbiremu ku ennyimba za president. Oluyimba lwe nga lumu. Eh, lumu just lumu. Kwasimanyi ba mutwe mweruli. Eh, mutwe zitera osanguka. Jangu osanguka ni wakuba mbadde. Omujukizeeyo lumu yatandikira. Waliwo olowooza nze nzimanyi. Ngazi mawanvu. Waliwo oluyimba olulala luli awo. Baatuzaala ng'ensobi naye twafuuka ensonga. Baatukasuka kulalira. Tandikira awo. Baatukasuka kulalira naye twada nabimba. Baatuzaala ng'ensobi naye twafuuka ensonga. Ati bwe ndaba avudde mu ghetto mulaba ng'ekimuli ekimeze mu nkokoto. Eyakola ng'eddamu owino kati yazimbye zaakedde bukoto. Bwe mba ngenda mu city nemulabako kolunfiirawo. Kati bigambo oba obiwulira eyo kalage ku Kyagulanyi nti omudungu bw'aba kuzuliyo ebyo mukwase Kyagulanyi. Boom! Baatuzaala kulalira naye twada nabika. Lwaki oyagala nnyo oluyimba olwo? Kuba lunkutteko mpulira. Olina ensonga lwaki olwagala? Cause luyina that meaningful. Lwaki olwagala nnyo oluyimba olwo? Oluyimba olwo kubanga kale olunaku Osiramu yalukubira. Tunula eno babe. Osiramu yalukubira ku luli gye nali nvuga ngenda. Kati nga ku kiri kye nali nvuga ngenda kati. Kye wali ovuga ogenda kye ki? Gye yali avuga agenda eri gye yali mu bya MP biki biki. Yalukuba agenda kwesiba ku bubaka bwa paalamenti obw'ekyaddondo. Aha, mu biseera ebyo. No, kye kyakuviirako olwagala oluyimba olwo. Awo yali agenda kwesimba ku wagundi wa Kyaddondo. Yali tagenda kuwa gundi kwa president wa Uganda. Obijjukira kituufu. Banaye temuzoleyanga ba ghetto youth. Sooka olindeko baby, ojja nywedda. Ogenda nywedda eh? Fefe Busi omumanyi? Fefe Busi. Yayimba atayina ssente obwo buzibu bwo. Sooka oyimbemu aka Fefe Busi tuwulire. Fefe Busi. Nze manyi kali kaguba kala kala kayimba eyo mbu simanyi oba yes yes alina akayimba eyo kala kayimba tu wantu bati Ng'agamba yes no bakayimba batyo bakakayimba. Wala akayimbako nkerabidde, alina obuyimba bungi naye ako nako nkajjukira. Tuyimbiremuko. Mbwerabidde, mbijjukira. Oberabira ate obujjukira. Ongamba oyo bugambo ki leero baby? Mukwano gwokka na njala ennuma. Bambi enjala ekuluma. Sijja kulimba, nteera zange zirina gwe ngamba nti enjala ennuma nga olinawo. Maneja wange leero nkoze ntya omwami wange? Omanyi nzirukira wuwo. Njala emuluma. Enjala emuluma. Musanze aliira ffene mu musanze aliira ffene mu kakoola, naye ng'ate ffene gubadde omuwuula gumu nga gwabadde nagwo just gwe yaterese. Ate alina omuwula gumu, yagugyewo ogwo? Simanyi, aŋambye alina we yagujje. Waliwo era oli mukwano gwange, era wali asala. Mulimu n'omulala muno. Musabye ffene, ngamba mpa mula gumu nga omanyi. Fene gwolira mu kakoola? Ffene gwaliira mu kakoola. Mugambye ebyo babirya batanaŋŋamba ye yabimanyiira, naye kinnumye. Kali kagundi kaki? Akawomerera. Kafene kae nogatamu. Okola otya? Kugatamuko just kalungo kaki, kugatamuko just kalungo kakibala. Eh. Eh, kubanga gali mairungi butonde eri kibala. Enkya ogenda kukkiriza nkukwate mu mutwe, enviiri tuzinaabemu bulungi? Naye sooka onguuzeko ensonga, onakkiriza tufune ewantu onaabe, okyuse engoye, ofune engatto? Engatto ekiba kyetaaga- Enviiri bazirongoose, mukyala we yagenda bikolako byonna. Kyekiba kyetaaga nga nfunye lumu nyumba besi ngaeyo. Tusobola otandikira ku kino, tusobola otandikira ku kino, then kati tugende nga tweyongerayo mu maaso, kuba bagenda kulaba ng'olabika bulungi, nabo bagenda kuddamu amaanyi, bagambe omuntu gwe tulabirira ekituufu alabika bulungi, ategeerekeka, kati tusobola n'omufunira ennyumba. Eh, era nakyo kisoboka. Kati enkya otukkiriza tujje, nze agenda okunaaza enviiri zitukule bulungi? Wallahi simanyi oba onagaana, onagaanira oba nabampitawa. Naye singa ojja saba nga 7, 8 wano eno, kubanga enkya tusobola okujja, lunch ne tugirya ffenna, ne tufuna ewantu wali eri n'onaaba Tinikyo. ebigere ne mubikuuta, enjala zonna, engoye weeziri, okubeera tukunywa nga tetukulaba, esaati, empale, esando zaawo zogenda okwambala, enviiri nazo bazikuute bulungi nnyo zitereere. Katutandike n'ekyo, kuba ne kuno kuliko abantu abalaba bayinza okugamba, "Eh, omuntu ono katumuyambeko." Tusobola n'okukutwalako out wona okkiriza ebintu byaffe ne tubikola bulungi, okitegedde? Ee, bambuuzizza omwami gw'ofunye tosobola namugulirako ku ngoye, kati nenjagala tukitambuze mpola mpola. Nze kasoba nga gwosazeewo okungulira engoye, kaje kinabba njira yaina. Anje? Niba ngosalira okungulira engoye, biki biki ebyo, nze nabanga ntya. Oba tojja kugaana. Aba talina ngalo waganira. Osobola okunyonnyola omuntu atulaba, omwami engoye zayambala n'ebirala bifaanagana bitya? Tomanya, wayinza obba nga wali omuntu alinayo esaati n'agituwa, oba wali empale. Osobola ogezaako banyonnyola bwemutunuulirawo okuva wansi ku bigere? Nyonnyola okuva wansi ku bigere nga bw'oyambuka. Nze nga nze? Yes, nyonnyola kikyolaba, afaanana atya? Straight enfaanana gy'afaananamu. Tandikira ku bigere. Ebigere, alina ekigere kye kirungi, kirimu enjala, asobola okwambala engatto nga open, naye ne closed we ziba zifunise asobola ozambala. Alina ekigere kye kirungi. But right now afaanana atya? Alina engatto, talina? Saawa zino talina ngatto bambi, saawa zino talina ngatto, ate yangambye ne akatimba kamufumise, kamufumise, era alina ebbwa mu kigere, naye enkya tugenda likuuta bulungi, tuteekewo eddagala olabike bulungi, ekigere tukikuute bulungi. Enjala zaffe, olina enjala nungi njeru zikyanane nga zino ezange, oziraba eza baby wo zirizo zirabika bulungi. Kati empale wuno ali mu jean, naye asobola n'ofuna track. Empale eri etya? Sooka onyonyole nga bw'ali. Empale essaawa eno yiino. Osobola okulolingako ku kamera. Empale erimu ebituli, empale yaguba, efaananira ddala bubi. Kyenyinza obbagamba, ndowooza mugezaako wano eno olaba erimu ebituli, erabika yasimanyi bbanga lye yakoma kwozebwa. Ndowooza n'essaati musobola ogiraba, essaati yiino. Stuart, essaati wali ogyozezzaako eno okuva ewagigula? Ani? Essaati wali ogyozezzaako oko okuva wagigula? Eh, sorry, Sulait. Muwulidde naye nga banaye abantu. Ah, nagyozaamuko dda. Edda omaze ebbanga ki nga tojooza okuva we wajjambala? Bayambako okunyonnyola bambi. Sulait gwe tuli naye wantalina ngatto, wansi addugala, empale gyalimu erimu ebituli, bw'atuula obulungi obusajja bwe bufuluma, omugo gwa Musa agutambuliza wabweru, okitegedde? Enjo ebagamba nga okunyonnyola, nyonnyola openly. Bw'atuula tetusobola ffe kikola kuswaza muntu oba mulaga, naye bw'aba atambula mu kkubo omuggo gwa Musa gutambulira wabweru bw'oyambalako essaati gyalimu erimu ebituli. Tegeza mugo gwa Musa. Eh, okola ki? Otegeza mugo gwa Musa. Gwa Musa. Ogumanyi? Gwe bali otegeza wamma. Omugo gwa Musa gwenyini ogwo nyini ogutegedde. Olina okusabuza mwana muwala. Gutegedde. Naye nze banyagala okole record. Waliwo abantu abalinze okubalaba wano ng'onyiridde nga muli mwenna. Nze mbadde njagala omala okubeera smart tugendeko out. N'omuwala oyo tubalabe tufune ne photoshoot. Kweli. Era mbanyaga nti obeewo enviiri tuzitereeze bwe tuba zisalako osobola ozisalako ne bakuwa kaati ezo enviiri okitegeera. Buli kimu kyonna kigenda kukolwako bulungi nnyo. Tusobola okugendako wali ewa chairman Akiza ne tugenda ku Rest Gardens ne tuwugamuuko ne tulya ku mmere ey'akabi. Kweli. Nomala no. Bino bisobola okubaayo. Kyekyo lwaki bakugambye nga yogera by'owulira by'oyagala naye nga tobyogera ejjo. Nakugambye esooka njagalayo ennyumba. Njagalamu n'omufaliso ssaako ne kateni, nyumba, kitanda, mufaliso, kateni. Njagalamu n'engoye n'amasuuka, blanket ne bed cover n'obusepiki n'ebbaafu n'ebidomola ssaako sigiri ne stove oba cooker kabe stove ate wajjagayo ka TV kange ne kaki ka TV. Bigenda kujja mpola mpola kati katutandike n'ekyo ekisooka. Tugenda tandika n'engoye then bijja kujja mpola mpola. Tulabe nga bw'ogenda okufaanana nga like ng'ofunye engoye endala. Then tugende nga Kati twongereza. tugeze waliyo oyo omuntu agamba nze nina wano omulimu gwange. Sulaiti nk'oyo mulaba ng'asomba ebikuta n'ambuuza enjo mugenda kujjangawo ebyokulya ddala mu bicupa mujja funamu ssente osobola kukola mulimu ki baby? Nze omulimu gwe nsobola okukola. Tunula eno mukwano. Yoko nja kugamba oba oyakusika chapati. Ate ekirala? Atweleka. Ate ekirala? Mbadde nga nsobola ebyokuzimba n'ebyokugira. Wali obizimbyeko, wali ozimbyekoko? Nzimbako okedde maaso eyo. Waliwo kayumba k'omusajja mukuluka. Ozimba kutya bukantiini oba omuyiko guli gwe gino oguba bbiri? Ozimba bbulooka? Nga tuzimbira ddala ezo kalina z'olaba ezo ziri mu kibuga Kampala. Mu kibuga Kampala? Ozimanyi ezizimba? Twalingamuko nga kali ffe twalinga mu kupoota. Ate okyamuyina azimba. Kati mulimu ki omulala ng'oggyeko siika chapati ogw'ennyumba tusooke tuguleke? Okozi awo teteeka. Era simanyi. Omulala sijja kulimba mulala gwe manyiyo. Ate we tukugulira amayirungi ne tugasuubula. Mbu wamma kapito z'omulya. Naye nga kakoolako osobola okukavaako yadde omuti. Naye ate nkugamba ennaku zino balina akatale kateta okalya. Wali wakavaako? Ayi wadde nga binyiga bunyizi. Nga tokafuna? Sikafuna. Bambi. Kati tugenda kwebaka obudde buzibye. Njagala onsomereyo ku dduwa ensiibula. Dduwa nga alina ntono. Nyamba onsomereyo ku y'ekiro. Oteekemu n'ey'omukisa. Banange olina omukisa? Kweli. The sikuta. Kweli. Tomuta. Wanje? Gwe tomuta. Sikuta. Era nze ngenda kuba obukazi, ngenda bukkubirako. Handsome wange bamuntwaleko ku ddiiru ki? Akuwama akukeesinga tukakase kale. Kati baby nsomera ku dduwa onsiibule enkya tukomewo nga ndi mulamu okitegeera. Bismillahi rahmani rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wala antum abidun ma a'budu wala ana abudu ma amantum abidun wala antum abidun ma abantum lakum dinukum waliyadin. Swai the sunlight, Jesus daddy. Naye Sulaiti bansonyiwe. Sulaiti ne tumala ne tukulongoosa bulungi olwokutaano ne tujja ne tukunona ne tugamba tugende ku muzikiti ojja kukkiriza? Kati oba osazeewo okujjanga, ng'osazeewo okujjanga, siraba nsonga lwaki mba sijja. Tujja kugendanga ku muzikiti. Kale weebale kunzikiriza kumpa that opportunity. Kale ku mugudu ku mukutu Good Talent kwe tusinzidde okuweereza emboozi eno, mugenda gisanga ku YouTube, musubscribinge ya mbeere bulungi. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune, ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 07 0 67 94 729 oba 078 29 52 155.